baagala nnyo era gye musinziira okubeera nga mugoberera omukutu guno gwa Uganda Lifestyle. Amannya nze sigambo Rishidu, gyayita ku nnamba eziri awo wansi ojjanjabibwe obulwadde obwa ausis. Akati kaakati mbadde mbasaba mumpa amatu atusooke tuyitemu ku lisiti y'abantu nga 36 abalina amaloboozi amaseeneekerevu, abayimba nga ennyonza era nga mu butuufu nga bamuwuliriza oba tuyagala amalirize bw'aba ayimba. Kati lisiti yange ngenda kuwa abantu, sigenda kuwa baamaanyi nti baamaanyi mu ggwanga, naye nkuwa abo abalina amaloboozi amalungi, abalina amaloboozi amawoomu era agawoomera amatu. Namba yange esooka ngenda kuteerako omuyimbi amanyikiddwa nga Jamikalicha. Jamikalicha ono ayimba ennyimba nnyingi nnyo omuli Smile, Sabasaliza n'endala. Ayimbira ddala bulungi era mbutuufu bw'ayimba owulira ddala nga bakugamba nti yaliko student w'omuyimbi Kabuye Ssemboga, toyinza kuwakala. So Jamikalicha Christy Kwali ne kubeerako omukyala Nava Gray. Nava Gray naye muyimbi ayimbira ddala bulungi era eddoboozi lye eddungi. Mu kyokusala ogenda kuteeka ku omuyimbi Eddie Yawe. Eddie Yawe anonno bw'otunira ennyimba zaagabyeko kolabo zifuuziza amaanyi omuli Neteze, omuli Tukiggale aneendala. So ndowooza y'omu ku bayimbi abayimba obulungi era ng'atera okuyimbira kaawo wamu n'abafrigo band. Ali kizibu nnyo okuba ng'oyimba n'abafrigo band nga tomanyi kuyimba, kuba mukimanyi bulungi nnyo nti ekyo ekibiina zezimu ku band ezibadde wano eno emyaka n'ebisibo nga z'amaanyi. Wali eyo Moses Matovu baani abali mu Afrigo, kati enokoddeyo Eddie Yawe y'omu ku bayimbi basinga okubeera n'amaloboozi amaseeneekerevu. Little Boss muyimbi ayimba bulungi, newankubadde nno takyafulumya buyimba nnyo bupya, naye wawuliza akayimba nga anjagala. Owulira ddala nga Little Boss yateeka eggoowo n'ateeka okwagala mwaka akayimba ne kafuukira ddala akamaanyi era akalungi okuzaama. Mu kifo ekyokutaano ngenda teekamu Juliana Kanyomozi. Ono Juliana Kanyomozi ayimbira ddala bulungi nnyo era oyo nja mutwalira wamu n'omuyimbi Irene Namubiri olw'ensonga era bayimbako abonna. Yalikawo ku Sabrina's Pub eyonno eya Obu Mukasa era y'omu ku bagenda maaso n'okubeera nga basomesa omuyimbi ono okuyimba era ayimbira ddala bulungi. Awo ne tugendako ku mukyala omunamanyikiddwa nga Elena Nanjego. Oyo nno mukyala wa Posaka. Posaka ye muyimbi eyawadde Misa Kisemakula akayimba ke akaddemu. Yagambye nze kangu akayimba kano kaddemu nga tonaba. Kati nno ne tubeerawo n'omunamanyikiddwa nga Nubian Lee. Nubian Lee ono yajja nnyo okuliraana Bobi Wine oluvannyuma lw'okufa kwa Weatherman. Era ng'ono ennyimba zaataddemu eddoboozi zonna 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 nga baziyimba ne Bobi Wine ozuwulirira ddala nga nungi. Waliwo omulala muzeeyi wa kazi amanyikiddwa nga Kabuye Ssemboga. Kabuye Ssemboga nno yayimbako mu kibiina kye kimu omwali Fire Bongo Lirutaya ne Eri Wamala. So toyinza mubuusa maaso naye muyimbi mulungi alina eddoboozi lye. King Saha Mansur Semanda naye ayimbira ddala bulungi. King Saha era mu nnyimba ze ng'owulira olabira ddala omuyimbi alina eddoboozi eddungi era gwandisanidde okuwuliriza nga tomaliriza. Ninawo Mariam Ndagire. Mariam Ndagire nonno yayimba ennyimba ntono era ne kati w'oziwuliriza oziwulira ddala nga mbutuufu ayimbira ddala eddoboozi eddungi naye nga mukyala mukulu. Ebisa ebisinga abakazi bwe bagenda bakula n'amaloboozi gaabwe gagenda gakuliriza. Bw'owulira nga Babeti Mpologoma n'abalala amaloboozi gaabwe gagenda gakula, naye ate eryo nno terikyuka lyeryo lyeryo nga bw'ayogera bw'ayimba. So ekyo ky'amaanyi nnyo. Mu namba 10 tuddemu Mariam Ndagire. Aziza Zion newankubadde nti yali yatandika okuyimba Baxiraga, naye ate ennyimba ze yasooka okuyimba Nkomera Omukwano n'endala ozuulira ddala nga alina eddoboozi eddungi ng'ate ayimbira ddala ebiriyo. Mukubi wa jjita era y'omu waneno ku bayimbi abasinga okuba jjita oba okusuna jjuta obulungi. Then Maddox Ssematimba oyo ye mumumanyi
Yavane wano mugwanga ya Uganda na agenda e Sweden ngechemu tute miziki. Yakubira dada ya miziki era nakoma wanene yakola ekivula side zawo enachivubo najuza era naboza oba nabo enachivubo neboga. Then natubeerawo ne Geoffrey Lutaya. Geoffrey Lutaya naye muyimbi mulungi nnyo era ayimbira ddala ennyimba. Ono nno bw'aba ayimba wuli ddala ng'ayimba nga afile Bongo Lutaya era eddoboozi lye liwukika bulungi nnyo ng'eri omugenzi afile Bongo Lutaya anti bonna bonna be balutaya baana beddira ng'onge. Kati awo ng'ovuddewo ne tugendako omukyala Rema Namakula naye y'omu ku bali ku listi yange. Then natukenda kwa wa John Black wa demure dobozi ya dene na hiyate matu linyuma okuuliriza Steve Jean oyomuma nyingi ya liko manager wa Bluthrees kati ya damu bia kuteke kabivuru iranga yowa Fenon Records. Kati natubeera wo ne David Rutalo oyoye tuyetaka kuogelela chai imba na mwemuche uulirako Moses Matovu wa Frigo Band. Morris Kiria, muimbi wa amanyi nyo oyateka teka na kola concert yao ku Serena Hotel. Ronald Alimpa, muimbi mupia lusuku wa semiti na edobozi liye mwatu dunji. Yaredi, oyo nono, alia wo mode airs na ye ayimbi radala bulunji nyo mjukile mkaimba ke Love Letter. Melody, akaima ankolechi kiaimba ne Jose Chameleon, karikanyuvu nga ateka lunji nyo okuzama. Sophie Nantongo, awe wamuko wachala abayimbira ddala obulungi mu gy'enkumi bbiri kosa n'omuvubuka Jovan Ruzinda muvubuka muto naye abakyala bamwettanira nnyo olw'eddoboozi lye lyateekamu ekyejo. Abalala kuliko Phoebe oba Phoebe Nasolo, Sam Gombya, Liam Voice, Betina Namukasa, Joanita Kawalia, Nis Henry, Fresh Love kosa ne Fred Sebata yayibamu ne mukyala we Aliet Sanyu, Tony oba Tone Senkebeje ne Frank Mbalire, Misa Chisemakula gatako ne Betty Mpologoma na baba ina maloboza amaseeneekerevu. Yeyo listi bantu asatu mumukaga netu kuligo nyoma. Zese gawamure shiti.